Mase yomu kuwantu atasoswa mbantu ayagale chitufu niwa kwete yalimu yelewe mase ya kubilisipu na jana gamba unabu chagwa nilioge ya kubitufu yoye ngezikiriziganya na au nilu gamba mase chikulu sita kukiriziganya na ange mu private wabula chola bange chitufu chigame si elama se utafana nako na maduwa NRM wanaya kwate kalamu na wandikila president na munga mamisa president kwe chitibwa neo kubanolo alero mbude mu NRM neka se kupipo kwa wangu wame bako nukua nikanda na kumazo echono chuko lwa chabuzia elache nzi nukiza chabachala mwe muko zenenja ulubingi nyo na dalama bachala mwe kusuka imuliva kulikyo esi embira kumwe mungere maso okutunde bikola bya mase okulaba amazima basebole banyabo wembade mu chachi fe abakristayo tuine enjigiriza Yesu gye yatuyigiriza ntolibwa kuba oluyi kutama erisoka kyusa n'etama eryokubiri alikubeko naye wakaite emyaka 12 nga Yesu avudde newankubadde oli bwakola obubi omukola bulungi oli bwatta omwana wo ow'obulenzi toyina muwa mwana wa buwala naye amutte oli bwatta ebyenjigiriza tomuwa bya busubuzi nabyabitte oli bwatta ebyenzijanjaba tomuwa bya bulamu nabyabitte ensi gye tulimu mugimanyi mwena baganda bange kwasongola mumaaso g'abakadde baffe abakulu b'eddiini njagala obajjukiza tetuli bakozi ba fujjo era tetupreachinga kukola fujjo tetuli basosoze era tetuyigiriza kusosola wabula twagala nsi yaffe nga ffe abavubuka ab'omulembe guno bataata baffe ne bajjajja baffe bakola kye basobola kati guno omulembe gwamu abavubuka kubanga mwe musinga obulungi mu Uganda eno kiba kirungi ne tulaba amazima ate ne tugoogerako manyi nti nze kizibu nnyo okufuna omukisa okwogera bino ebigambo byenjogera eri abantu newankubadde we nayimbanga ku nsonga z'okunywa omwenge tewaliyaŋŋananga kuyimba binakunganya abavubuka ne tugenda tunazina paka wansi tewaliyaŋŋananga ne bw'ogamba abavubuka ebintu ebinakyusa eggwanga lyabwe bw'ogamba abavubuka ebintu ebigenda obayamba ate poliisi ejayo migo na tiyagaasi bavubuka bannange mwena gye buvuddeko twekunga ne tugamba ffe nga generation eddako tetugenda kulinda kumala kuweza myaka 8 tetugenda kulinda kusooka kumera mbiddo okwetegeka Uganda kiki twagala okubeeramu mu abaana b'ebusoga mukimanyi nti eno bwisoga yali industrial town ya Uganda
mumanyi ntino Pearl of Africa isinzira kumugachira omugachiro kubene wamwe muri bavubuka bato muri bavubuka bagezi muri bavubuka bamanyi nekula lyemirimu nekula lyenkulakulana n'obwavu obungi omuntu omusi agenda okujja wawula mwena mugenda kujja baganda bange bino mbibagamba kumukwano kubanga mukuziika twandibadde tukubagiza kukubagiza mase netukoyisa guno mukisa okwogerako eri bannaffe kubanga tebajja kutukkiriza kusinkana kwogera kubanga kwafuuka musango n'okugenda mu kereziya oba mu kyaki okusaba naye nga mulimu gwaffe baganda baffe okukola kino kino tetukikola lwakwagala tetukikola kubanga tetulina byakola birala netukikola because it is our historical duty as a generation. Every generation has a duty to prepare for the next generation. So oba wali wa gwanga ki oba oli wa ddiini ki oba oli mukyalo ba maami oba oli muto oba oli mukulu olina okumanya nti eno Uganda eyo toyinayo waka walala nadamu abaana b'e Busoga temuyinayo waka walala bwe ntambula nenda obwavu obubunye mu Busoga bwe ntambula nenda bamwina ne baminisita naye tebalina na buyinza tebayinza na kusalawo ate omuntu abanyigiriza omuntu abanyigiriza tuliziganye banange omuntu abanyigiriza ajja kumekinga shuwa ajjamu omu oba babiri mumwe amuwe emmere alye akute naye abantu bangi nnyo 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 nga mmwe nange nandibadde nga bananga balala nekwata biliyoni za sente n'ensirika kubanga bayimbi bananga balala kati bafuuka business okuba Kyagulanyi we yajja natandika okwogera amazima buli ayogera amazima abamute ku mugati mukamwa naye mbasaba mwena bali obubaka mutwale mumanye nti tuli wano naye tuliwo ekiseera kitono n'ekiseera mukama kyatuwadde tukikozesa okuzimba eggwanga lyaffe mase munange nkusaasira nnyo saasira n'abaana bato bange abaana baffe bano naye mumanye nti this is a historical duty wakati munaku wakati mukaaba tuddemu amaanyi tumanye nti Katonda alinaffe abantu balinaffe n'amateeka galinaffe mwebale nnyo mwebalire ddala people power our power.